abakyala bano bategeezanga nabo Kenya Angela bwe yabalimba n'abanyaako obukadde mukaaga nga bategeezanga bakola makubo ba pulezidenti n'abategeezanga bwe yagenda okubafunira omulimu gw'okufuma emmere mu kampeeni zaggwa mu bifo ebyenjawulo okuvula yabaddukako nga n'omulimu teyagubafunira era baludde nga bamunoonya okutuusa bwe bamusanze mu kayumamu abaddeyo kukuma mu katooke zooni ekisangibwa ekireka Na Bukenya abakyala abadde abakabi bamukundde mu kayuma mwabaddeyo kwese ne batandika okumukolako effujjo badde okumusikasikanya ssaako okumwambula engoye nga baagala bawe ssente zaabwe obukadde omukaaga bwe baamu okubafunira omulimu bamukunguza okumutwala ku poliisi ekire kabula n'abategeeza nga bagenda okuba obukadde obubiri endala zibasule mpola mpola twagenda nga ne sekandi omuyimbi naye mumunoonye ababuulira amazima ssente w'ekitundu kino kawya godufe watuukire n'asaba abakyala bano okubeera bakako mbasobola okugonjola ensonga zaabwe era abatuuziza mu lukiiko ne bakkaanya nabukenya abasingira endagaano ya poloti era oluvanyuma bagende banoonye abakwatibwako ye nabukenya ategeeza nga yokolamu ekibiina kye baatuuma wakiso promoters mu biseera bya kampeeni ne bafuna omuntu eyabagamba okukolamu ekibiina nga bafumba emmere ennamba lino ekkulu ne bakwata obukadde mukaaga okusobola okufuna omulimu guno ssente zimunasindikanga ku ssimu azibeera ku ssimu yange n'ezipiikinga ku ssimu ya aneti ssente zibazitula nabekikwatako kyokka bewunya omukyala anti yakomo gwe bayitamu obutabawa mulimu asabye omuduumizi wa poliisi mu ggwanga jenero kale kayihura ayingire mu nsonga zaabwe kuba ye munaku ate nga bamunyaga kawoya godufre ategeeze nga batuuse kukukaanya nga nabukenya angela ezimu ku ssente ze bamuwa yazigulamu poloti era ng'agenda kuleeta endagaano ya poloti eno agikwasa abakyala bano ng'omusingo ate ayambeko okugenda ekyaddondo ayambeko abakyala n'okulaba awanula ssente zaabwe kwata endagaano ewagulyako poloti osooka ogireeta enjere mu kibiina asooke mugende munoonye bali ekyo kyonsobola okikola kasabanzikiri nemugenda neweeta endagaano endagaano neibeera mu kibiina ndambataddeewo ne nanfuka shalwe bakisakidde gule yino ku Bukedde TV atumana nemwetesa nti tugenda kutambula.